yagadde okuleetera nti bano bonna bagenze mwami Museveni baleeta kubanga abantu bakyamusekulwa abo kati njagala okulaga gavumenti kyebadde ekola nga buli lukwago gwagamba nti annemesa emirimu bamugya mu mwezi gumu esatu mukaaga abara sisi ne babeerawo Aisha Kabanda ono honarebo we Butambala ne babeerawo Hambisa Ashaka Himbaza Mpimbaza Ashaka ne wabeerawo Farida Mayanja ne wabeerawo Hussein Hudu Hussein yes ali ne wabeerawo Amina Lukango yono wange kabala Amina Lukanga kati njagala ombulira ncha mukachi ekizibu kya Kampala ndayira nga ntya Katonda kiki eggwanga lyonna ekya Museveni kiki eggwanga kiki kya Kampala bukulembeze nga nandi mulya nyama mwembi bino byonna badayirekita bakyusiddwa ffe wetugenda wetuwangula loko gavumenti omusajja omusikolagana naye yakuba emiggo nakijja kusebaana nono Mao Honorable Mao ne Kayanja tubeera ne layini bbiri waliwo tekiniko wingi ne politiko wingi teri loko gavumenti yonna esobola kutambula nga ziri mu palelo layini ekyo roadi meya alina kimanyi ebizibu bye tulina ne bwanika byayina ekyokusooka banyooma mulya nnyama wa yumeya bo be bakugu naye ggwe nga liida oba influensinza otya ebizibu bya Kampala tetugenda binnyonnyolera wano kufuna puroguramu ezibu bya Kampala loodi meya alina kubeera ku sitewoolo tebamulonda nga wa mawulire bamulonda kukoninga challenges eliida oteekwa okuwoninga challenges ne achievement ebizibu bya sitewoolo tebiri wano kumuwa puroguramu oba mulya nnyama nina kujja wano nga mbabuulira bikoleddwa nabusoomoozebwa kwennina kubanga kati ekiri ku sitewoolo kati kankugereze baalambula mu January lipooti ne zikolebwa bajeti neyisibwa mu gwomukaaga ani agisoma ngerimu obuwumbi buna buli mwaka akola bajeti ffe ku magombolola tukola priorities baazitujjako yalambula mu gwokuna mu January nasanga nga kiteezi lipooti zigamba 2014 yajja mukulembeze 2011 si bwe kiri nga Sebaggala agenza okuva 2011 buli bajeti gyasoma mubeeramu ssente ezigenda ekiteezi okuva 2014 era nene ewedde yataddemu obuwumbi buna n'abutwalira minisita Kyofa n'abutwala mu paliyamenti who is it first to blame gwo wadde bagambye bagamba nti tweyogera ku kikwata ku ttamali wakyogera ogwo wennyini ogambye kiteezi takyali nsa kale tuvudde eri 2011 buli we baleeta baleeta byaliwo ku Sebaggala Sebaggala 2013 29 baleeta omusajja nabira abaana okuterefayina ku mawulire omusajja yali agenda ebifiire ebyoabamwe baluwa era kati wokyogerako ekya ttamale because management yagamba tetulina kyakkola yatwegaana mwana waffe gwo wennyini gwogamba nti kiteeza ggalwe gwo wennyini oyambala gawuni n'okola kabukuleti akanyirira n'oteekamu obuwumbi buna ne ssente ezigwamu zigende ekiteezi ngezo nsimbi wamu wa musolo nanga ayina edduuka lyange ku magoba African Queen etutunda engoye nga mpa omusolo maybe okubuuzaamu ani aba akola bajeti ya KCC executive eyo gy'owulira omanyi lwaki mbuuziza nalabako olumu mu paalamenti nga minisita wa Kampala atutte bajeti ya paalamenti naye shadow minisita wa local government na raisinga issue n'agamba nti KCCA political wing tebamanyi biri mu budget nga kati mmwe Lukwago ne executive ye nga budget esomewa mu parliament tebanagira kakati waliwo kyenvudembuuza ani akola budget ya KCC ateekwa kuba executive ewange ku magombola naali badde nkola budget baabe munzijako nkola priorities executive otegeeza Lukwago executive gye nkugamba idi yabo muwandiisi era tesobola kutuula nga idi tatudde wali eyange makinje bagiyita DEC division executive committee
omuandisi wanga wa town clerk njagala obuze executive batula tebatula executive director ye muandisi ye sec ne kalio kalawi minister atuka tia awozija awombadezija akamalize njakaunza budget hizo na kuruno bano minister bali basimagolinze budget bajitwali parliament nejigobalu kwa kuna damu na ajisoma okay ila chaliwo kuno mwaka fama gomborola twali tuzizeko kuise byetaako lukwago na abisoma na bitwala ewa minister kuma gombola emirundi eji nga tubigana nga tukaga mutuwe budget yeke nyinyi na gamba magoma tegalira buyinza na abisoma era kankubulire okumanya bino bintu biri tricky minister of finance bwekola budget recycling wena atambula pepe jawa Lord Mayor. Lord Mayor na tuandikira fa magombolola tugende kumiruka tuveyo tutuze division conference basimba banomba ita onalebo simba nemba tegeza mwabe kansanga nembi kwata nembi twalira speaker naita council nenzija nembi soma sisoma budget nsoma byetago obonyanja ula priorities era era kubudde nembi twale wa Lord Mayor. Lord Mayor na tula ne finance we minister ne bakola omukolo munene nnyo guba ne 20 ebirenzi neze million ya ana kubera ko nabayimbi nayogerere sawa nya nga mwe muli no buumbi bwe kitezi budget speech okujja ko nga ngamba tabusomanga ko kubanga budget eno wajikola na ajitwale wa minister minister kulwa central government baongera mu mayor ebintu bya Kampala bitabula kuba mayor yali wano naye nga complaininga ko sente ezo ne mubuuza ani aziyisa nagamba unoze spending nagamba ndi idi nti yabagambye zikola ki yabaga zikola ki nti twamubuuza obumbi obunaboteeka ekitezi bukola ki nagamba ani abo muwa uliza nti nagamba agenda kusawa kakiika kanonyeza nengamba idi ya accounting officer wa Kampala obumbi obunabugenda butekiteza ate naye nagamba ngenda kunonyeza bwana mukasa asasanye ensimbi ya accounting officer azimuwa yeseke yes. Okay. Tugira mazima. Yes. Asasa nye simbi. Erali accounting officer. Yidi. Wabula nzazi soma buliru naku. Yono sek. Yeseke. Lukwago. Yes. Ne. Sebufu. Ye finance. Dori ni nyanjura. Hei. Hakimu. Okuva bini kumi na gumu. Hakimu kiza. Aha. Okuva bini kumi na gumu. Paka katibili habili mwetani. Echuchiwedi. Twagala tu owning challenges. Okay. We tusinga programu enefa. Gwovunanyizibwa lwaki walese mulya nyama. Producer ya badatia. Kala zaba demo TV. Fe twagala okwejja ko bulivunanyizibwa kitakatalonde wanga ko bantu benda butiti. Oba kisaka. Abantu benda butiti balonda mulya nyama munkuba musana. Kisakata manyina muntu kiba sukari afuna ko sente meka kasawo. Kakati fe buli tujja wano. Tuwa galo kusanyu sabati na Kampala. Ntivyeri. Nevitali vya Museveni. Nevimutu wa kubaya gamba. Katinja galo mbolile. Na siyomba. Lukwago ya stopping a sente. Ezo gule takari hava tembe. Yobo guinza. Museveni ya statement anajikola. Na gamba stopping. Ya stopping a sente ze chitezi. Nga tunde muntebe yange wano. Namula vye. Eno nga nkoze so guinza wangenga Lord Mayor. Sente zo gule chitezi stopping ze. Ogule walala. Ya sitopinga, baku seda takuazika. Abatembe wake lo baguli detaka. Na gamba ambi sitopinze, sebala mwenja ulo nyingi. Obobu inza Museveni ya ita iye mwenje gene. Ya sitopinze, ogule chitezi. Lord Mayor, luari luwa mkaka kupari ya menti ya fe. Nga tu ensiyo ne ulira. Na gamba medical ukanka iseo. Tuatu demo executive. Neba director neru yimbazi. Ne idi, neba director bo nane okeru. Ne tusara wo tugule taka nga kanso temanyi. Tebali tuwala mu kanso. Ye mu business committee, mu committees, ne tugamba twagala yi kachikumi mwata, atalina yi kachikumi mwata anu, toja. Yali CBS. Ensi yo nange ulira. Era, buchenje gegu wawonge na kuzo mwezi kumi. Teri kanso yona. Yali efunye report. Tumulava, agenda dundu, agenda wa. Ntebe yabinyo nyola wano linda kukatuno batuyise bali bagabo obubaka babasobozi njakoma wo maliriza ko ngende wa hajati.
zimbe siyo. Ha, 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 ha.